mwana akubiddwa bubi nnyo yakatwegattako era betwala mu ddwaliro kati ababe bajja bakwasaganya abo bajja vaayo omulwadde ye mukulu bakwasaganya kasanga genda ku lyawali eryawali wali sujja dyogera linnya ku live abakatwegattako embeera yeeyo mwana affe bamukubye ali bubi nnyo abakatwegattako omwana ono bamukubye ali bubi nnyo Mr. Update tugezaako okola nga tumuddusa mu ddwaliro bamukubye ali bubi nnyo ataawa naye mu dakika ntono tugenda tuba tutuuse ku ddwaliro lye tumanyi nti lya mulembe erisobola okujjanjaba muganda waffe ono naaba ng'asobola okubeera nga ssuuka so ye breaking news eriwo mwana ali bubi nnyo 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 bamukubye rabba bullet bamukubye rabba bullet bamukubye rabba bullet sibalikaabo bamukubye rabba bullet omwana waffe wuuyo ali mu mbeera mbi nnyo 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 poliisi ekoze effujjo lyesirabanga poliisi ekoze effujjo lyesirabanga so katugezaako okulaba nga tumuddusa mu ddwaliro tugezaako okulaba nga tumuddusa mu ddwaliro tulabe nga tutaasa obulamu bwe muganda waffe ono gwe bakubye sheyali nga yita munno mwana waffe bamukubye ali mu mbeera mbi nnyo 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 omwana waffe bamukubye ali mu mbeera mbi nnyo naye ekirungi tulina eddwaliro wano okumpi lye tumanyi nti lya mulembe lijjanjaba bulungi gye tugenda katikati era agenda kubeera nga jjanjabibwa baana baffe babakutte Dennis tebabakutte motoka ye bagiwambye bagimukoze buli ffujjo lyonna so yembeera eriwo mwana ali bubi nnyo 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 omwana ali bubi nnyo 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 katudduke tulabe nga tutaasa obulamu bwe naye embeera mbi president ye ali safe naye omwana waffe ono bamukubye mwana wekawempe mwana waffe ono gwe mulaba wano wekawempe ono gwe mulaba ali mu mbeera ekaabya amaziga piki ye yo tujja ginunula nayo budde bwonna ne katusooke tutaasa obulamu life first then ebirala ate kwe byeyongereza obulamu bwe busooka muganda waffe ono akubiddwa bubi nnyo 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 era mumanyi Mr. Update nembanga nkikuttemu wano tulabe nga tudduka tutaasa obulamu bwe poliisi egufudde muze buli pulezidenti lwaffe lwabanga atambula bagezaako okukuba live bullet tetumanyi kigendererwa ky'abasajja abo naye bakuba amasasi agaddala ddala mu bantu abasanyufu mu bantu abali mu mirembe abatali banyiivu kati omuntu omusanyufu ate lwaki omukuba sendowooza nti omuntu ali mu ffujjo gwe wandikubye naye omuntu omusanyufu awuubira ku pulezidenti we okuba waaki so tudduka tulabe nga tutaasa obulamu bwe muganda waffe oyo tali mu mbeera nnungi gwe mulabaawo sharinga live video eno tulabe nga tumuyamba muganda waffe sharinga live video eno tulabe nga tumuyamba naye ddwaliro tutuuse tokuba nnyo hamps ddwaliro dakika 2 zokka tugenda kuba tutuuse dakika 2 zokka kyobalaba twakola enteekateeka amalwaliro buli luguudo tulina amalwaliro ge twafunako ge tulaba nga asobola okuyamba abantu baffe in case of any emergency kendeeza speed in case of any emergency so embeera eriwo yeeyo abakatwegattako abali ku the updates online page gira omutogo gumenyemwawo gumenyemwawo baba sika kakandi esimu endala nene temugijje kusika eri udoda ifana ya gazi iki eri wayo ona fe Vale, dokta jali. Take in munda. Take kagaya tanda. Tukwata yembeera tutuuse wano ku ddwaliro lyekusifu olw'embeera y'obya security eddwaliro lyekusifu naye nga wenjogerera tuli ku ddwaliro wano era
abasawo batandise okujja okulaba nga batandise okumukolako. Abasawo batandise okujja. Abasawo batandise okujja. Wenjogerera abasawo tubadde tusaba dokita ajje atandika okukola ku muntu waffe ono. Embeera omusawo ajja, embeera gyewayisiza si nnungi. Omulwadde embeera gy'alimu yo si embeera yo yiyo. Katulabe nga tuyita abasawo baabwe. Katulabe nga tuyita abasawo mu bwangu. Tulabe nga tunoonya ku basawo wano. Tulabe nga tuyita ku basawo. Noonya basawo naye bansobedde abasawo. Omulwadde embeera gy'alimu si nnungi. Embeera gy'alimu si nnungi bannange. Embeera gy'alimu si nnungi. Embeera gy'alimu si nnungi bannange, era ndowooza mulaba abantu baffe bamukutte bamunyweza. Bamunywezezza bunyweza. Bannange tubadde tuzaayo pulezidenti waffe. Nga omanyi bano abasirikale ba Museveni abaagala okwerabisa ne bateekawo embeera ey'amaanyi nga baagala otandika omukola ki? Nga baagala tandika omukuba ne batukuba tiyagaasa ow'amaanyi ennyo. Kati mutuyambe muyingire musoke mubeere. Musoke mubeere. Kati dokita yingire. So embeera eriwo yeeyo. Mulwadde wange mune tumuleese omwana waffe bamukubye. So embeera eriwo yeeyo. Embeera eriwo yeeyo. Wasigaleyo omuntu. Wali aliyo? Sky yasigaddeyo. So embeera eriwo yeeyo. Embeera eriwo yeeyo. Mr. Update. Anna. Ene sito kyankoze. Muza mulengera poliisi. Eno poliisi emotoka yo yagiguddeko olutalo. Poliisi emotoka eno yagiguddeko olutalo. Poliisi emotoka eno yagiguddeko olutalo. Egitomedde beyond repair. Poliisi emotoka eno yo yagiguddeko olutalo. Bannange abaagala okutuyambako ku mwana waffe abasawo beetaagayoko kantu 865 bane mutuyambe nga netiwaaka tennaggwako tulabe nga tujjanjaba omwana waffe. Poliisi omwana oyo bamukubye ali bubi nnyo. Omwana oyo bamukubye ali bubi nnyo. Abaagala okubeera nga mutuyambe omwana oyo tulabe nga tumujjanjabisa. Abasawo baagalayo ko tudipositingeyo akantu then medication etandike. Abasawo batugee tudipositingeyo akantu medication etandike. So embeera eriwo yeeyo. Tuli ku ddwaliro tulabe nga tujjanjaba omwana waffe. Waliwo omwana waffe gwe bakubye. So embeera eriwo yeeyo. Omwana waffe mwana bamukubye ali bubi nnyo. Tetulina kuzikiza. So omwana waffe mu kiseera kino ali mufuna medication. Mu kiseera kino omwana waffe ali mufuna medication. Motoka ya Dennis teyeweddewo n'abaana babatutte. Ffe bwetu bwe batukoze. Naye bano abasajja bo emotoka eno yo bagiguddeko olutalo. Eno police patrol egitomedde. Omusajja atomedde emotoka yange. Bamuyita Nyanzi ontomeredde emotoka naye tugenda kutunga. Bagitomedde ate ne bakuba n'omwana waffe ali bubi nnyo. So mu kiseera kino tuli ku ddwaliro okulanga muganda waffe asobola okubeera ng'afuna obujjanjabi. Tuli ku ddwaliro okulaba nga muganda waffe ali mu kusobola okubeera ng'afuna obujjanjabi. So yembeera eriwo abakatwegattako ffenna tusazeeko wano ku ddwaliro omwana ali bubi nnyo. Abasawo batugee tudipositingeyo akantu medication etandike
asobola okutuyamba bambi tuyambe asobola okutuyamba tuyambe yenna abaako kyasindika oba otuyambye nnyo abaako kyasindika oba otuyambye nnyo abasawo batugeye segirinya mu depositing eyo ku ssente ku kawunta medication etandike enamba yeeyo ayina kyayagala okutuyamba fenna tuli wano ku ddwaliro fenna tuli wano ku ddwaliro so embeera eriwo yeeyo motoka denisite kyebagikoze nekiri bakijjeeko so yembeera eriwo siraga kifo naye embeera eriwo ya bunkenke so ayina kyalina osobola okubeera ng'otuyamba omwana waffe abenga atandika medication so embeera eriwo ya bunkenke nnyo tuli ku ddwaliro wano muntu waffe omuntu waffe ajja kubeera nga ajjanjabibwa laba nneeno gwe simanya lona akamuzi olinga embizi tuli mbuzibu so wama embeera eriwo yeeyo abakatwegatako abali ku the updates online page abali ku the updates online page abali ku the updates online page mwana tumaze omutuusa ku ddwaliro ate mumanyi Mr. Update kyenkutemu oyo ye aba ateredde oyo ye aba amaze okuterera kasola bange ekintu nze nkikuttemu kuba tuyina nakola network ku malwaliro gonna aga wano twakola kye bayita networking system so omwana waffe okiseera nga afuna obujjanjabi naye embeera eriwo yeeyo police kyetukoze kyekyo police ekoze fujjo temulirabanga oyo mwana waffe bamubye beyond repair ali bubi nnyo naye agenda kubeera nga ajjanjabibwa I have sent 15,000 webale nnyo mukwasi Enos so tuli ku ddwaliro kati wano wabweru abasawo batugambye tubaweemu ka privacy katini babenga bamukolako then ali tugenda kuddayo tubalage live ku mulwadde abasajja bwe batyo bafuuse ava mu ddwaliro munda atugambye ava mu ddwaliro munda atugambye Mr. Update baagalayo emitwalo 40 baagalayo emitwalo 4 munda baagalayo emitwalo 4 ava mu ddwaliro yembeera gyantegeezezza ane Mr. Update kale bagee tuleeta bagambe tuleeta so baagalayo emitwalo 4 ava mu ddwaliro munda batugee baagalayo emitwalo 4 Mr. Update tuli wano ku ddwaliro batugambye tuli wano batugee tufuneyo emitwalo 4 tusooke tuzidepositingeko kubanga enkuba gye bamukubyemu mbi nnyo balina omuteekako eddagala kafeero wamma webale nnyo ebalire ddala kafeero Roberts ongeeka mbasindikira emitwalo 7 webale nnyo ebalire ddala kafeero ogeeka otusindikira emitwalo 7 tuli wano ku ddwaliro sijja balaga ddwaliro for security purposes sijja balaga ddwaliro for security purposes esente bagee tuleeta bagambe tuleeta abantu muyambeko wano bagee tuleeta Dr. Sene mtwala katuzifune wano mangu Mr. Update eri motoka yaffe kigudde wani yesobodde okujja emisindo okulanga etaasa omwana gwe bakubye yesobodde okubeera nga etaasa omwana gwe bakubye erinnya ly'eddwaliro siryogedde abasawo bali eri bakola naye batugaye tudepositinga emitwala nabo bagenda maaso n'okukola bane sente tuleeta abakatwegattako waliwo atugengera basindikira emitwalo 7 for security purposes siraga linnya lya ddwaliro naye omwana waffe bamukubye ali bubi nnyo bamukubye ali bubi nnyo president ye ali safe motoka yaffe ya Mr. Update bagikubye emabega wonna bajasiza kitegeeza olutalo nkyalwana lunene Nyanzi afande Nyanzi DPC Kira Road gwokoze fujjo lino lyonna DPC Kira Road afande Nyanzi gwokoze efujjo lino lyonna so embeera eriwo yeeyo abaana baffe buli lunaku babagala batuusaako kubeera nga bakola ki bababonyabonya Elita Namwanje ongambye can they start the treatment bagitandise naye ekyetaagisa eddwaliro Mr. Update nze bankubye tiyagasi nzenna amaaso tegakyalaba naye ekyokukola tewali amaaso gano gonna gambalagala
munansonyiwa amaaso gambalagala ne mwino okukimanya nti yadde gambalagala naye ndi bubi nnyo ndi bubi nnyo amaaso gambalagala Mr. Update amaaso gambalagala because akakebe kankubidde ddala mwenti badde mu sunroof basajja ne bankuba akakebe amaaso gambalagala okufa obufi alera jebbi agambye katuweeyo emitwalo 2 alera jebbi webale nnyo bwe ziba zituusa abantu ngenda bategeeza amaaso gambalagala ate bangambye Mr. Update togakunya bwona ogakunya gagenda kubeera nga gakola ki galwalira ddala Airtel yiyo kambawe namba zonna 2 Airtel ne MTN amaaso gambalagala Mr. Update wamwe amaaso gambalagala enkuba gyenkubiddwamu mbi nnyo enkuba gyenkubiddwamu mbi nnyo naye ndi mulamu Maria Mutesi ogambye kotuweeyo emitwalo 9 n'ekitundu. Thank you so much Maria Mutesi. Batugeze ko tudipostinga emitwalo 4 naye nga yo medication egenda mu maaso mu maaso akati munayi abennanka ne bo bagamba nti Segirinya comedy kale singa omanyi wano kyendiko tula amaaso gonna gamyuse naye ate nga nyina okulwanirira ati ono omulwadde akantu bakatukubidde ddala mu maaso batukubidde ddala mu maaso so embeera eriwo yeeyo Mr. Update nga ndi wano tuli mu kulaba nga tunoonya obujjanjabi bw'omwana n'okubategeeza update ye muliko tuli butereevu wano ku ddwaliro abaana bano bonna we bali ne amaaso ffe twamanyira era gajja kumala gatereere amaaso gajja kumala gatereere naye nga eno embeera bwetyo we tuli sofa twakasondawo emitwalo 15 sofa ze zakasondebwawo atuweereza yenna oba okoze kirungi nnyo Mr. Update maaso sajja banfuuyidde munansonyiwa ntumiza biiga lubindi ndabe nga nsobola okubeera nga nkola ki mbyambala ani ono Sawa Moses angambye Mr. Update kamba weeye emitwalo nawe bali nnyo balire ddala omwana afooyo gwe bakubye tulabe nga bajjanjabibwa Miriam Mutesi esente zituuse Miriam Mutesi sente zosindise zituuse nzirabye Miriam Mutesi sente zosindise nzirabye Jordan Kulis we bali nnyo balire ddala Jordan Kulis we bali nnyo balire ddala Mr. Update amaaso gamubalagala okufa amaaso gambalagala okufa amaaso gambalagala okufa motoka yo nejjudde ya gas so embeera eriyo yeeyo what do you have to first deposit money amalwaliro geno munebwe gakola Madina Koko otuwadde emitwalo 14 je emitwalo 3 sofa batugeze sofa tu depositing eyo emitwalo 4 Madina Koko atuwadde emitwalo 14 sofa je emitwalo 3 sofa je tulinawo tubulako emitwalo 10 then nzi depositing wano ku counter ate tulabe embeera bwetambula Madina Koko thank you so much we bali kufaayo we bali kubeeranga oyamba genda wa proving emitwalo 4 genda wali ka mobile money proving emitwalo 4 genda wali osale ku mwana kagende wali aza proving tuzijjeko emitwalo 4 774 13 774 13 omwana kasale kubo agende wali azijjeko abakatwegattako ku the updates online page kuba Mr. Update nange mbaddeko ne 10 ziba ziwezi walwange Mr. Update wash with milk ngenda kunaaba maaso ndetyayo na kapainti kamata nabeko maaso naye nga Mr. Update amaaso gambalagala okufa obufi yembeera gye tuguddemu olwaliro obusajja olwaliro butukubye beyond repair obusajja bonkubye beyond repair katujjeko emitwalo 4 tugidepositinge wano counter ate tulabe medication nga basobola omuteekako eddagala nga basobola okubeera nga bamuteekako eddagala olwange amaaso ganaabe n'amazzi amazzi bw'oganaabamu amazzi gani amaaso ganaabe n'amazziga ne musajja gwa Isaac Michael Muhozi sente sinabaziraba Michael Muhozi angambye kamba weeyo ka sente wano naye tezinaba kutuuka Michael Muhozi tezinaba kutuuka bwe ziba zituuse ngenda kuba nkutegeeza waliwo ng'esaba amaaso mbunga n'abemu nza okuwandiika statement bwetyo kale neeyanza ssebo neeyanza nnyo ssebo oyinza okukola statement bwetyo
so embeera eriwo yeeyo abakatwegattako abali ku the updates online page abali mu mujjanja bulwadde bamutandiseeko dda naye bo eddwaliro kasita otuusaayo omulwadde bo okakasa nti mujja sasula kasita muwaayo ezisooka era ne luli bwe batukola nakati bwe batukoze naye tetulina kyakukola because obulamu businga obukagga Michael Muhoozi message sinagiraba ne Mr. Update message wabagirabye agenda kuba akutegeeza agenda kuba akutegeeza Mr. Update agenda kuba akutegeeza Mr. Update ngenda kuba wakubaana abali wano ku ddwaliro kambawe ku baana abali wano ku ddwaliro babategeeze mbeera ki eguddewo olunaku olwaleero kambawe ku baana abali wano mwanyinaze embeera ki ebadde yantiisa nnyo nnyo abasajja bagezezaako okututiisatiisa naye nga naffe tulemeddeko era bamaze tukubamu muntu waffe mutulese saa zino ku ddwaliro naye baganda bange bassebo ne bannyabo temuggwamu maanyi nze nasalawo nganze oba kufa nfa ne bobi oba nfa Museveni alina okuvaako oyo mwanyinaffe bwe tuleese omulwadde bambi naye azze asitudde mwanyinaffe oyo bwe tuleese omulwadde azze asitudde naye ngemumanyi tetuzikiza mu people power ensonga tugikwatiza wamu era batusazeeko ffenna so yembeera eriwo gye bategeezezzaako Mr. Update drop me your number and send enamba yiino kizadde v enamba yiyo kizadde v enamba yiyo enamba yiyo Beka Kalyango naye kabeeko kyagamba Beka kiki Kalyango mugana ffe embeera kyeguddewo kakati eno embeera eguddewo yo tugimanyi bano abasajja kati baliko bali kutunyigiriza naye bunyigirize nnyo ennyindo egy'omusaayi naffe tugenda kutuuka obukakamu bwe tubadde nabo tubusuule ebbali tutandike kukuba bakulu kubanga kati bwe batukola kituufu tunyigiriziddwa tuwulira nga kisuse tubadde tuwaka nga tunatera n'otutuuka ne batukolako effujje emmotoka bazimenyemenye emmotoka z'abaana bazikubye tiyagasi bamutukubye n'ekibooka abaana abamu babakubye amagulu baganudde bagamenye kati kyetusaba oba kyetugamba mwami Museveni tukusaba okuuma empisa emyezi 6 gy'osigazzaayo oba 5 etakuuma empisa ffe abajja ku luno watutegeera bungi twagaafe twava mu ggeto so okuuma empisa osobole okugenda mu mirembe naye bw'otazikuume wallahi billahi billahi tugenda kutwala Hadiravu thank you so much genda maaso Kalyango Hadiravu thank you so much nanyigirizibwa ali musuubuzi ebintu byange n'abitwala kyekyandeeta nno musitwago batwala ebintu byange ku kisaawe kati genjagala aveeko mubifune kuba gavumenti ye yababbi kati babudde mu kubba ate babba bwe batta omuntu oba olina kyomwagalako mugambe nti njagala kino kukitwala naye tomutwalako bulamu bwe mutwale kyotwala naye tomugjaako bulamu bwe naye kati mutukuba akati pulezidenti waffe omusajja gwe tulinamu essuubi bwemutandikawo mukuba sikuleezo oba mumuziba amaaso bamukole ki tumanyi kitibwe mwali mubala embaale oba twabalaba embaale tumakikola tubalabye wano mukikoze tubalabye emirundi mingi nga mukikola naye tuvudde waffe Kamooca omusajja ajja wuwe magere Kamooca waffe emagere wuwe ekkuba kwe tutambulira musolo gwaffe lwaki muba mutukolako ekikujja Uganda poliisi lwaki ddala ffe nno tetwenkana nammwe bakulu tetulina mundu tetulina nakye tulina kitegeera ebyo nno Mr. naye nga mwebali kwebeereramu tetubagamba tetugenda kuzikiza Jihadi Oze Love thank you so much ogeeko tuweeyo emitwalo 15 teginaba kutuuka ne bwe giba gituuse nja kuba ntegeeza abantu baganda bange president tamanyi nti nno buli kwatuzoganya atwogera maanyi nabusawa tuyinza n'okumutwala nga nakanakauka bwategendereze ate era ne bwattanze nga Shamimu owafuna omubooda wajja kujyayo bashamimu abalala president weebereremu Museveni weebereremu okadde takyasaana kuyita pulezidenti asaana kuyita Museveni tolijeko bimala this is our chance togenda tusuuza munyago gwaffe olwokubanga olina kyemalira tukugamba nti guno omulundi ssebo omulundi guno ssebo ojja kugenda oba oyagala oba toyagala so oyo ye mwanyinaffe Shamim wa Freedom Border Shamim wa Freedom Builder kambawe Commander Serunkuuma naye abeeko kyayogera Commander Serunkuuma muna people power era yomu yadduse emisindo okujja okulanga tutaasa muganda waffe okulanga tumutaasa Lyazi Joseph thank you so much webale nnyo balire ddala Lyazi Joseph
Buganda ngesero nkuma sebo. Okusookera ddala ngenda kutandika na kwebaza taata. Amina mzee. Nnyo weebalire ddala okubeerera nga wesitwago simanyi abantu babalengeza ku kintu ekiri mu bbanga kiri mu bbanga kikyo emotoka eyo namba plate ya Dennis gye mulengera waggulu bagijjeeko naye nenjireetera waggulu ku bbuutu eyo namba plate ya Dennis bagijjeeko nenjireetera waggulu ku bbuutu. So muluyo olwo obaddewo nnyo ekyamazima kiri nti oba osaana gulira ambulance osaana gulira kye bayita emergency vehicle waliyo emotoka gye bayita Land Cruiser mwambuka nsozi simanyi abantu abo ngayo basobola okukwasaganya fululu ne bayamba abantu ne bayamba struggle mu ngeri yonna basangira kugulira emotoka ey'ekika ekyo ng'obeerawo issues ezifaanana bwezito omwana afunye buzibu kubanga ekyamazima kulabye mu nfunda nnyingi nnyo najuze nabweru omukyalo enkeera nagenda omutuukako abaali basuubiza nga sente zamusi ziri mu miliyoni emu n'ekitundu nga omukyala musanyufu nnyo omwana we bamusiibula mu ddwaliro ate n'aba n'essuubi kuba mu ddwaliro gye twamutwala teyatola yadde olw'ataano era bamusasulira bulungi so ekitongera okugumya abalwayi era kunga n'abantu bakontributingire nono munnaffe because era ddwaliro lino nga bw'oliraba Vincent oyo mu bitonotono abatamumanyi Vincent emabegako waliwo struggle eyakasepika eyo nga yakatandika bona bwe Kyagulanyi bwe yagikola Vincent baali n'abaana ne babassa ku mpingo Vincent yaddusaawo omwana ku mpingo simanyi oba kakiripa ku waliwo abaakalaba naye mwana abaddengawo nnyo kyengezaako okulaga kyabaddengawo nnyo ku struggle so eri omuntu yenna asobola okubaako n'ettofaali lyateekako ajja kubanga ayambye kinene nnyo okusobola okumaliriza ebyeddwaliro wano kuba ndabye mugongo wano bamukubye omugongo guzimbye nnyo ate alabika amizina ekya gaasi so abasajja bano buli bwe batutuusako ebintu ebyo ne tubeera nga tusobola okuyambibwanga bwe mukikola kona ne Busegirinya nze ndowooza nti kireeta baserunkuma abalala bangi ab'emitima emigumu kubanga ebibuuzo bye tuzenga tufuna ku ground bizenga bibuuza ne bannange bwe tunaafuna obuzibu bane banaabeeranga tunafuna obuzibu tekituufu nnyo serunkuma bwe tunafuna obuzibu balooya banaatujjayo feno nga tubagumya kusinzira ku bino bye mukola nga muyita muhona ne Busegirinya Nikola we mutyo bwe tugenda ku ground ne batubuuza ebibuuzo w'ebityo ate bano abayambiddwa ze example kyekera ko twagenda okazo wali ebuzibu bwaliyo twafuna ebibuuzo ebifaanana bwetyo n'abaana twaleka tubagumiza nga tukozesa reference ey'omwana oli ate gwali wayambye eggulu so ndi musanyufu nnyo neebaliza ddala simanyi omusajja alakira kasi kirungi kukamira naye abaana ba diaspora mwenna owaayo $2 oba owaayo $5 oba 10 nsaba mukama buli mwana wajje amudizeewo ekinene bambi mukola omulimu munene nnyo ebintu ebyo onalebo waffe oba pulezidenti waffe addako teyandibisobodde bikola yekka kubanga ekyamazima muyamba abantu bangi nnyo nnyo ttiimu eno gye mulaba ennene yeetoolera ku onalebo Robert Kyagulanyi temwetoololerako nti ngumu nnyo eddayo wakanga birungi naye abaana abasinga kwaba bamwetoolerako ogenda okwesanga nga bambi yemwe mubayamba ate abantu Vincent bamumanyi bagambye wakabi nnyo alwana ali solid nnyo waliwo wano pevi wa Uganda empya agambye serunkuma tumwagala nnyo wakabi pavi wa Bobi era nabo beebale nnyo abaana bali mu Buwarabu tubasabira bino ebiriwo mukama abimalewo bulungi bambi mukomewo ewaka oba olyawo tulwane ate era n'abaagala okuddayo baddeyo mukama basobozese okuba kuno obuwanguzi bwe batuukako tusobole okutwala olutalo luno mu maaso kuba ate awo gye tugenda olalibo Segirinya twetaaga Basegirinya nga 10 ekyamazima wano tukyali ku ntandikwa wano kati bw'abanga okuzzaayo empapula za pato embeera eri bweti njagala okuba akafaananyi lunaku nga tugenda ku electoral commission kumuwandiisa olowooza embeera egenda kubeera etya bwe tuba tunywa tiyagasoni yonna n'amasasi ne gavuga nga bwe gavuze leero naye balirira olunaku olufaana bwetyo ng'ab'eggulu bazze ng'ab'ejjinja bazze ng'ab'embalala bazze ng'ab'embaale bazze nga sentulo yonna yeegaseeko olowooza gavumenti teveeko ku olwo gwatera okugamba nti bwesigo banaamubuguma olowooza ku olwo tabule wanywa amazzi taata Betty Vito, thank you so much. Wakabutuuse Betty Vito, thank you so much. Egena maaso olinga kunalebo Segirinya nti okubeerawo kwa okubeerawo kwa struggle era tubasaba bambi mugende mu maaso alina gwasobola osaba obuyambi alina engeri gy'ayinza otusakira n'ayongera mu nsawo eno onalebo Segirinya
gye yateekawo bambikola kyonna kyosobola oyongezeho kubanga maaso wetugenda Serukuma tokyali ku mpewo oludde okulaba positizo kiba kifaananyi kibi nnyo okugamba abantu naye abafoloyinga Segirinya manyi wa struggle gye twali ekamu ekyajuzi simu ne baginyakula abaddipidiokula bajja esimu yange ne bagisika mu busawo kyebe nalowooza nti baali ku ggaali ya mukuluka miliyoni naye siri sateni nnyo sijja muwako obujulizi naye kwolwo esimu yange yakola ki naye tujja kuzaawo mpolampola nga womanyi ebyetaago olumulikanya okubeera ebintu naye tukole ekyo ekiri mu busobozi bwaffe naye weebale nnyo bambi kyewakola enabweru omukyalo oyo nkusaba ofuneyo akaseera omukyalireko ajja kulaga essanyu lye wamuleka ku mutima so n'abalala bangi jjo nabadde ku poliisi enansana nga ngenza ripootinga simu yange ninsanga fayiri ngeriko erinnya Segirinya nembuza Hasani yewasaayidde nemubuza Hasani fayiri onga ndabako Muhammad Segirinya so nantegeeza nti waliwo ate omwana gwe wafolowinga nga yatulugunyizibwa bazadde era yali ku ddwaliro wano ku ddwaliro lino lyennyini Segirinya era nemuyamba netumujjanjabisa nassuuka yali agenda kufa bw'aba akola bino ng'atannaba kutuuka mu palamenti embeera enaabeera etya ng'atuuse mu palamenti so siyinza kuttotola birungi byokoledde bannayuganda kubimalayo naye mmanyi tobikola wekka abali ku live eno abali ku Muhammad Segirinya TV manyi nti bebakuyambako okutuuka eyo ate naawe n'obeera ng'olina omutima ogulumirirwa n'ogw'amazima okukola ekyo kyonna ky'osobola n'okusinga awe bakuyambira okulabika ng'otuusa services ezo mu bantu so nno nze ndowooza mukama wanaaba akutuyambidde n'otuuka mu palamenti kolayo n'organization nga nnene Uganda yonna nekolaki netusa obuyambi obuzikiriza nga gavumenti eddako ejjasobolera ddala facilitating ensawo bwezityo organization kandi kaka tugipulaninga proposal zikole ng'omanyi nti 2022 tugenda kuba mu gavumenti ndala era gavumenti ensawo yeeyo si baana ba diaspora bokka be banaaba bagiteekamu kubanga esobolera ddala okufacilitatinga kubeera byeko ku birungi byokoze eki siyinza kubimalayo kweyanziza nnyo honalebo nkusabira kandi yoba tiketi ye ya nuupu waleme kuba wagivuganya era nkwagaliza bwanguzi n'abafoloyinga Muhammad Segirinya neyanza oyo muganda waffe Serunkuuma musajja wa kabi nnyo Sky katusooke tufune Sky Soldier yabadde munda mu ddwaliro banne waliwo agembu Mr Update mbwawayagala Mr Update bamwebaziza olw'okuba nti mbeerawo mu mbeera yonna Sky Soldier kasooka tubulire yava munda eri gye bali mu kujjanjabira muganda waffe Sky Soldier mbeera ki eri munda mu ddwaliro muganda waffe tanaba kutereera bulungi kuba kyakozesa sayini naye kati nga ffe sayini tuzimanyi agambye omusirikale amukubye mu kifuba munaawulira afa awulira agenda so abasawo bagezaako okukola kye balina okukola bali mugezaako era nange wendi sijja kuvaawo mpaka nkya oba ddi nga wendi nga muganda waffe asuuse mpaka nga muganda waffe azza engulu era aŋŋambye akoledde omusajja n'aŋŋamba wano nfa amukubye mu kigere n'amukufulira tiyagasi yenna mu maaso teganaba kweta naye nga ajja kubeera bulungi kyemmanyi kubanga abasawo bali mu kukola buli kisoboka bangi beetala badde eno amalwaliro ago ngenda nga zuula mpolampola endowooza olirayi bwe beetala era twebaza nnyo Mr President banange kyotukola kyamaanyi nnyo amalwaliro amagagabi gwagamanyi abantu baffe baali bafa amalwaliro ga gavumenti nenyingirawo ne mbagamba tulina otwalanga abantu baffe mu malwaliro gwaleeta ekirowoozo ekyo kikyusaamu n'ogamba tulina otwala abantu baffe mu malwaliro ag'enjawuloko nga ga private kubanga olwaliro ga private osobola kubeera mu muntu butwa naye ga gavumenti babukuwa kubanga byabwe byonna bye babikolako era ensonga lwaki naye muganda waffe Vincent ajja kuba bamuyitaziwa Vincent ajja kuba bulungi ne bamukubye nnyo omusajja adayagala kumuttaye era abadde amanyi missoni abadde amanyi amusi kubanga oyo Vincent y'omu ku bafayita ndowooza buli strike gye nzize nkola zonna ze mbadde mbeera naye oyo omwana Mr President bw'abadde agenda oyo mwana tubadde tubeeranga naye kyobula kugenda mbadde nnyina okulwana ennyo era olaba emmotoka yaffe ebadde waawo ne tumuteekamu mangu ne tumuleeta oyo omwana tubadde kakalulu kaketifalaawo omwana ye yaliwo kubanga omwana wa mukawempe nzalwa mukawempe abeera ku ketifalaawo zone mwabeera omwana waffe wa struggle nnyo yagula piki njigulidde struggle yekwata mu nsawo ye bambi n'agula piki ku ssente ze n'agamba njiwaddeyo struggle era akedde kugenda era piki mu kiseera kino ewambiddwa polisi egirina naye tujja kukola ekisoboka kyonna tugende tugiggyeyo
naye kasooke tulabe bagamba obulamu bwe businga byonna katusooka oddukeyo Sky Soldier olabe ekiri munda omanyi twesize Sky Soldier yakikwasaganya yo muganda affe Genokero owakabi owaddala ekitegeera nayanza obuteteeza omusajja bwalina nsibulabangako oyinza otya okkuba omwana bwotyo sokwatya omwana bwotyo n'okwata ekigala ky'emmundu simayo n'omukuba buli wamu ku mubiri okitegeera tulina enyiika ennene nnyo ddala mmwe baganda baffe abali ebweru kitegeera ffe tuyita mu bintu bingi bano abasajja batulabako nga tufulumye waliwo wetwagala okwogenda abasajja batuyisa ddala ng'abatemu okitegeera kanda katondo president aze alese papula ze tumuza ewaka ne batufudde ate batukuba masasi batukuba tiagasi ekiteetaagisa okumanya n'omwana bamukubidde tubale tunateekane waki ne wa president bamukubye tuweta tugende wa president katono nnyo ogenda wa president mutete tusa president tumale tuveeyo mu ddembe lyaffe ne bano abasajja simakikiraagala simanyikibaagala mu Uganda nate no Uganda yonna yaffe si ya Museveni yekka si yabwe bokka ne Uganda yaffe ffenna tulina okweyagalira mu nsi yaffe batuzaalira wano ate nze ngenda kupiira wano ate nga nnwanirira ggwanga lyaffe. Owuliddeko ku mawulire ga Dennis City ali safe? Dennis City mpulidde ku mawulire ali safe naye bamuyisiza bubi emmotoka ye bagimazeewo bagitomedde era bagitomedde bampa y'omumaaso bampa yeno waggulu Dennis City emmotoka bagitomedde bampa muganda afono gwe mulaba bampa yagijjeeyo Dennis City emmotoka ye bagitomedde bampa kambalageko namba emu yokka titujja gibalaga yonna emmotoka Dennis City bagitomedde bampa muganda wa fono yagijjeeyo yeyo emmotoka ya Dennis City ate nange ya Mr. Update era nayo bagitomedde bagisaanyizaawo busanja oza mulengera eyo police patrol yentomedde omusajja ayitibwa Nyanzi yantomedde bana abasirikale bonna ngenda bawawabira kati kale police patrol bannaye kino nakyo bakitomedde oza mulengera bana basajja effujjo lye bakoze effujjo lye bakoze lyeryo lyanda lyange balitomedde balyasizza manda gano gonna lyanda balitomedde balyasizza naye basajja bano bannaye mutima gwe bayina tegutegeerekeka motoka ya Mr. Update bwe bakoze emotoka ya Mr. Update naye ekisinga bwe bulamu kasooke tulwanire abanyigiriziddwa kati wano wonna waggolola bana abasajja bafuukidde ddala batemu kubanga kati bino byonna byatomedde emotoka siitegeeza singa muntu yabadde ayimiriddewo babadde bamusaanyizaawo kuba kati otomera emmotoka ekkoze eki eno bampa evudde ku motoka ya Dennis City bampa ono muganda waffe yagijjeeko nga poliisi ayagala ogitwala bampa n'agikuba waggulu ku kigudde wani kati yembeera gye tulimu abali ku gulawundi wano gye tuyitamu ndowooza mulaba abasajja bano embeera gye batutaddemu yeeyo naye omwana waffe ali mu kubeera nga ajjanjabibwa ne bano abasajja bafuukidde ddala batemu n'olwekyo abasajja bwe batukoze naye ngenda baweereza ebifaananyi by'omusajja gwe bayita Nyanzi DPC wa Kira Road akoze effujjo eriringa tabbu laba bwakoze emmotoka ya Mr. Update amazima ga Katonda muggulu emmotoka ya muno lwaki ogitomera ogituusa ku sseeryo lwaki otomera emmotoka ya muno ogituusa ku sseeryo weebuuze emmotoka emukoze eki emmotoka weewuunye emukoze eki kwegaki kisinga okubeera nga kikwewuunyisa naye tetujja kuzikiza bano abasajja effujjo lye bakola okulaba nga batuteeka mu mbeera enzibu nakabuye Immaculate ongaye Mr. Update kankebereko banaye abatuyamba ku buyambi otuyambe muganda waffe Vincent tulabe nga tumujjanjaba mu ngeri emu oba mu ngeri endala Vincent tulabe nga tumujjanjaba mu ngeri emu oba mu ngeri endala tunateekako ettaala eddala tujja kussaako ettaala eddala afune omwana afune supagulu oba solo tape wano tunywezeewo katufune omwana afuna solo tape wano tube nga tugire nga tusibyewo emmotoka ereme kutambula nga eri majjanjabala bwe bati abasajja ebakoze awo wonna bajinyize awo police patrol yenyizeewo nayo emmotoka yaffe bagitomedde naye tetujja kuzikiza tujja kulwana paka ku muntu asembayo ekiseera kino tuli ku ddwaliro tugezaako okulaba nga
tufuna obujjanjabi eri muganda waffe ali munda bamujjanjaba for privacy tetwagadde teekayo live olwokuba ali mufuna medication olwokuba ali mufuna kambawe ku muto wa Ziggy Wine bambi ono muto wa Ziggy Wine kozi gwalingo ojjanjaba ono muto wa Ziggy Wine nalinga bweru bambi nga mpa update zonna eza Ziggy Wine muto wa Ziggy Wine bambi tubuuzeeko muganda wange baramusizaako basebo ne banyabo amanya nze Loni Ziggy Wine agali ku Facebook gego getukozesa bannange mbasaba temuzikiza bagenda tuta bagenda tukuba bagenda tukola buli kimu naye temukowa temuzikiza tetwasigalawo era tukyaliyo yadde batuta ne batutiisatiisa naye tetugenda kowa tetugenda zikiza naawe ali eyo tozikiza buli kyosobola okukola kyonna kiyamba strap bambi nkwebaza wajjanjaba Ziggy Wine yakufiira mu ngalo muganda wange omusajja namujjanjaba yali atandise opromisinga naye era eddwaliro ne litamu gavumenti era ne bamwali bambuwa era sitiru n'atasobola kudda mugulu nafa era twafiirwa nnyo naye era kye yali alwanirira kyekitwalwanirira era tukyaliwo era tulwanirirayo twerwanirira twalwanirira bannaffe bonna bwe tulwanirira yadde ki mbeera mbife weetuli naawe ali eyo baako kyokola gezaako omunaffe bamukubye ali wano ali mu ddwaliro kwebereramu bwebe olumbe lwa Ziggy Wine lwadde oba temunatuuka ku lwabya olumbe lwa Ziggy Wine lwawedde mwalwabiza yafanga nnya omwezi ogw'omunaana era lwaggwawo gwalinawo omukolo juzi kirozidde era bonna ne tusobola obajjukirira awamu bonna naye era wabula Ziggy Wine omufaanana bambi nzijukira wampanga update nga ndi mu America bambi obulamu bwe tulimu e Uganda kutoba nansi kutoba na gavumenti ya Museveni oyo bambi muganda waffe muto wa Ziggy Wine omwami oyo yajjanjaba Ziggy Wine amazima ga Katonda mu ggulu bambi yajjanjaba Ziggy Wine muganda waffe oyo nnyo Kasaga abasajja bane motoka eno ebaluma ogenda kufuna engeri ya solo tape tukwase ettaala lino lireme genda nga likunkumuka bwe asobola dikwata just kulikwasa tugenda teekamu ddala kuba kati terikyakola katyubu gendawo munda bakakuteekewo batigatte ku biiru yaffe oyo muganda waffe naye bamukubye genda bateeke ku biiru yaffe so embeera eriwo yeeyo kabanoonye kasolo gundi lireme genda nga linyeenya bwe riti sajja buno bulina omutima omubi bannange emmotoka eno ebaluma kati gyo kyebasazeewo okugimalawo naye nga Nyanzi lwaki okola ekikolwa bwe kiti lwaki okola ekikolwa bwe kiti amazima ga Katonda mu ggulu lwaki okola ekikolwa bwe kiti kikolwa bwe kiti lwaki okikola so abakatwegattako yembeera eriwo emmotoka eno ebaluma nnyo naye kati kyengenda okukola ngenda gizimbirako gaadi emabega ngenda gizimbirako bigaadi emabega nga bigibisse yonna ngenda gizimbirako bigaadi emabega nga byonna bigibisse kino poliisi yekitomedde kati singa tekubaddeeko gaadi eno noza singa buutu yonna katiifu so yembeera eriwo abakatwegattako abali ku the updates online page Dennis tebamukutte ge mawuli getufuna naye emmotoka ye bagyonoonye Dennis tebamukutte naye emmotoka ye bagyonoonye emmotoka eno ebaluma naye Nyanzi effujjo lyokoze ojja kisasulira emmotoka eno ebaluma buli budde balina ogikolako effujjo buli budde baba balina okubeera nga bagikolako effujjo wakati gwerengera lwaki okola ekikolwa bwe kiti amazima ga Katonda mu ggulu yonna bagikyamiza nenda gyetika enkya ngitwale ku poliisi emmotoka eno ngiwe Nyanzi ngimugabire paka nga emmotoka yange agikoze bwe batyo bwengenda okubakola emmotoka nayo nekuluma emmotoka labe eya Dennis kyebagikoze eno gaadi tugireese buleesi tuleese ende tebagijjeeko ya Dennis City nolwekyo olwanga Mr. Update tebaagala motoka yokka baagala gwe ndowooza ba era sayidi eno gye batomedde Mr. Update ye sayidi gyentuulako yennyini motoka eno ndowooza Mr. Update yina okunoonyayo akamotoka akalala motoka eyo ngifulumemu kubanga abasajja kati we batuuse bafuukidde ddala batemu
sajja bano bafuuse ina okubeegendereza bafuuse batemu balabika kigenderwa kyabo kyakwagala kutta Mr. Update naye nga mu kiseera kino tuli ku ddwaliro tugezaako okulanga tujjanjaba muganda waffe alina kyalina osobola okubeera nga otuyamba muganda waffe naabanga asobola okubeera nga afuna obujjanjabi tuli ku ddwaliro Sky Soldier mu ndeeri gyali tweronzeemu omuntu omu netugamba yaba abeera ku mulwadde naye nga abasajja effujjo libafuukidde effujjo nabe emmotoka ya Mr. Update kyebagikoze basajja emmotoka bagifuukidde emmotoka bo balina omutima omubi naye nga lwaki okola ekikolwa bwekityo ekintu ekitayogera nolwekyo embeera bwetyo bweri twajja kubeera nga tuyingira struggle oba banzita banzite naye Mr. Update sijja kuzikiza oba bananzita oba banankola biki byonna mubinkole naye sijja kuzikiza Mr. Update njalwana okulwa lutalo okulaba nga tuluwangula mbabuulira mazima Mr. Update oba munzita munzite ne Mr. Update sijja kuzikiza kino nkibabuulira oba munzita munzite Mr. Update newaayo olaba nga nwana olutalo paka nga tulugusizza munfuyidde tiyagasi maaso naye mujja kisasulira naye mujja kukisasulira maaso gano gonna gemulaba gambalagala waliwo nga Mr. Update ganaabemu amata era ntumizza amata ndabe nga naabamu so yembeera eriwo abasobola okutuyambako tukontributingirako ku bbiru y'eddwaliro enamba ezo zibateereddewo mu kiseera kino Mr. Update ngenda sooka mpummulemu nja kudda because mpulira amaaso gambalagala nnyo kansooke mala okuganaabamu kansooke mala okunaabako mu maaso gano mpulira obulumi bungi nnyo kansooke Mr. Update male okuganaabamu nja kudda oluvannyuma amaaso Mr. Update kansooke nga naabemu nja kudda oluvannyuma tulabe enteekateeka nga bwe zinaatambula mu ngeri emu bendala kansooke mali okubeera nga tunaabamuko mu maaso naye nga embeera yoyo bwe bwetyo bakoze abaana baffe babakubye beyond repair bali mu ddwaliro bali mu kujjanjabibwa naye kansooke Mr. Update sooke naabeko mu maaso mpulira maaso omuliro gwaka nnyo mpulira omuliro enjaka gye gwakamu mungi nnyo kansooke mala okunabako mu maaso naye nga nammwe abagenda mu maaso n'okusindika ku buyambi bwe mugenda mu maaso weesiigesiige muganda waffe bamukubye naye mulala wano tumuguliddeyoko akadagala nga yasooke yeesiigeko bampa tugenda nlaba bwe tukiyiyayiya tuyinza ogiterekawo netujja ginona so embeera eriwo yeeyo abakatwegattako kansooke nabekoko mu maaso naye embeera si nnungi musajja enkuba gye butukubyemu ebadde yambi nnyo naye tetujja kuzikiza nabagamba mbeerawo mu mbeera yonna Mr. Update mu buzibu mu nnaku wonna mbaawo so kansooke male okunabakoko mu maaso then nja kudda kuba amaaso gambalagala okwekutula obwekutuzi kankomewo